Kaakati ngenda kubawa ekyokulabirako engeri gye batambulamu ng'Omuganda, era mukwate ekyange kye muba mugatta ku kyammwe otegeere batya bw'oyinza otambula ng'Omuganda. Mukadde wange gwonna ndaba nkwaniriza ku channel yaffe eno eya Zuula Uganda. Nze omuweerezaawo Mpalaabwe Muhammad, nzize olwaleero okusomesa ku kigambo abasinga kye batankana, ekigambo ky'okweyanjula, ekigambo ekyattambula ng'Omuganda, abandi kyayinza okugamba nti bikula ku ntumbwe. Mu Buganda kyannono omuntu yenna nga tanayogera eri abantu abangi osooka okweyanjula. Ekyo no kye bayita okutambula ng'Omuganda. Okutambula ng'Omuganda oba okweyanjula, oba olina okulaga omuntu oba abantu b'oyogera nabo obuzaalirwanwa bwo, oba olina okuluka Oluganda paka ku kifundikwa, ng'ekyo ekifundikwa oyo y'abeera Kabaka. Onootambula ng'Omuganda oba ng'oneeyanjula mu bantu, osooka na linnya lyo. Kino nkiddamu nti Kabaka y'abeera n'amannya, wabula ffe abantu tubeera na linnya. Era oba weeyanjula osoosa linnya lyo n'obeera ng'olina amannya 8 libeera linnya, era ogamba nti erinnya lyange nze. Nozzaako amaka mw'ova oyo y'abeera kitaawo. Ndi mutabani wa mwami gundi ne gundi, bw'aba mulamu awangalira egundi, bw'abanga mufu awummulidde oba agalamidde n'oyogera ekifo waali. Bwe tuva ku maka twambuka ku ddaala eriddako, eryo eddaala tuba twambuse ku ddaala ery'oluggya. Tuba tulaba jjajjaawo, jjajja azaala kitaawo, oyo gwe tuba tuzzeeko n'ogamba ndi muzzukulu wa mwami gundi awangalira mu kifo gundi, oba wabanga yava ku nsi kuno n'ogamba agalamidde mu kifo gundi. Bwe twambuka ku lunyiriri, eddala ly'olunyiriri, era ow'olunyiriri, omukulu ow'olunyiriri naye asigala jjajjaawo, osobola okugamba nti ndi muzzukulu wa, era n'okiddamu ndi muzzukulu wa mwami gundi, naye osobola okukirambula obulungi, okukiteekamu ebinnonogo, ogamba nti nsibuka mu lunyiriri lwa mwami gundi awangalira mu kifo gundi, oba agalamidde mu kifo gundi. Omulungi nnandaba bwe tuva ku mwami w'olunyiriri tudda ku w'omutuba, eyo amadala gye geeyongera waggulu. Bwe yalabanga nti oluggya lwe awezezza abaana bangi, yabakwatanga n'abanoonyeza ebitundu n'agenda ng'abasimbiramu emituba, n'agamba kati gwe oli wa mutuba gundi, oli wa mutuba gundi. Kinirabidde bagamba nti ow'olunyiriri, bajjajja b'olunyiriri bangi, era tuyinza okuba nga tuli mu kika kyekimu naye nga osibuka mu lunyiriri lulala, osibuka mu lunyiriri lulala. N'ow'omutuba naye nabo bajjajja babeera bangi, naye olina okumanya mutuba ki gw'ovaamu. Oyinza okuba ng'olina muganda wo ng'omumanyi nti tuli ba kika kyekimu, naye ate nga ow'omutuba si y'omu. Bwe batyo no bw'otuuka ku w'omutuba, era naye ogamba nsibuka mu mutuba gwa mwami gundi, oba era n'ogamba ndi muzzukulu wa, n'oyogera oyo mwami w'omutuba. Awo no amadaala gambuka, wonna wonna tukyali muki, tukyatambula ng'Omuganda, tuli mu kuluka Luganda, Oluganda olutukwasaganya ne Kabaka
mwami ki akuyunga ku kabaka? Tuvudde ku Woomutuba. Buva ku Woomutuba tugenda ku Wessiga. Era bw'otuuka ku Wessiga nga weeyanjula nti nsibuka mu ssiga lya mwami gundi, obeera oli waddembe okugamba nti ndi muzzukulu wa Wessiga nno muvuddeko. Tudda ku ddaala eddaala eriringa erisembayo ery'oku ntikko ke Kasolya, n'ogamba nti nsibuka mu Kasolya ka. Olwo nno owa Kasolya yabeera omukulu w'ekika, era owa Kasolya yatuula obutereevu mu nkiiko zaani za Kabaka. Mu Buganda tulina ebika 52, ebika 52, era aba Kasolya bali 52. Bano bonna wammanga jjajjaawo ow'Olujja, jjajjaawo ow'Olunyiriri, jjajjaawo ow'Omutuba, jjajjaawo ow'Essiga, bonna babeera bangi. Jjajja beera ne bajjajja bangi, naye nga owa Kasolya abeera omu mu kika ky'oba ovaamu. Owa Kasolya abeera omukulu w'ekika, era ogamba ndi muzzukulu wa awangalire ku kifo gundi oba agalamidde ku kifo gundi. Bw'obamalayo n'olyoka ogamba nti neddira, n'oyogera ki weddira, oba weddira Kkobe, neddira Kkobe, akabbiro kange kaama, n'ovuga omubala gwo. Omubala gwange guvuga nti ndi Muganda era Ssaabasajja Kabaka ye Kabaka wange. Bangi nnyo babuuza nti waliwo okubanga jjajja wange omwami azaala kitange ayinza okuba nga ye w'Olunyiriri, ate ng'oŋŋambye nina okwanjula nti jjajjange ate nyanjule n'ow'Olunyiriri. Ssanjalya-Mbogo bw'abanga yeeyanjula, waddembe okwanjula Kabaka nti kitange ye mwami gundi, ate era bw'atuuka ku Kabaka era n'agamba nti nkulemberwa Kabaka wange Ronald Muwenda Mutebi. Bwe batyo naawe teba nsobi, ow'Olunyiriri bw'abanga ye jjajjaawo n'ogamba ndi muzzukulu wa gundi, era n'okiddamu n'ogamba nsibuka mu Lunyiriri lwa mwami gundi, kisigala nti kituufu, naye ng'ogoberedde amadaala. Bangi nno bamanyi bw'otuukawo oba omaliriza. Tulinayo ne bannyaffe, bw'omaliriza bw'otyo Olunyiriri lwa kitaawo ng'otuuse ku wa Kasolya, bw'obeera mu bantu weemenyaako n'ofukamira, n'ogamba ndi mutabani wa mukyala awo okkirizibwa otuuka ku jjajjaawo akuzaala era muzzukulu wa, n'oyogera jjajja azaala maamawo, abeddira akabbiro n'omubala engeri gy'oguba guvuga. Kaakati ngenda kubawa ekyokulabirako engeri gye batambulamu ng'Obuganda, era mukwate ekyange kye muba mugatta ku kyammwe otegeere batya bw'oyinza otambula ng'Omuganda. Erinnya eryange nze Bwire Alan, mutabani wa Bwire Andrew agalamidde e Buhasaba, ndi muzzukulu wa Bwire Oŋŋaayo agalamidde mu Hooho,
nsibuka mu lunnyirirwa Bwire Opio awangaalira e Buhasaba, nsibuka mu mutuba gwa Bwire Opio awangaalira e Buhasaba, era nva mu mutuba gwa Bwire Oŋŋaayo agalamidde mu Buhooho, nsibuka mu kasolya ka Bwire Oŋŋaayo awangaalira Buhasaba mu Buhooho. Ndi musajja muganda era nga Kabaka anfuga antwala ye Ssaabasajja Ronald Mwenda Mutebi owookubiri. Neddira mwezi akabbiro kibe, omubala guvuga nti omwosi ne ku ssiiri muddoto so okunjekesa. Ndi mutabani wa Anyango Anet awangaalira e Busaawula Katale. Ndi muzzukulu wa Nabwire Osiano awangaalira mu Munaane. Neddira Juba akabbiro Mazzi. Omubala guvuga nti nga Mirobohaano obwo naakuberese nga mangi. Ndi musajja muganda era nga Kabaka wange ye Ssaabasajja Ronald Mwenda Mutebi owookubiri. Kansuubire nti olwaleero olina ky'oyize, era kansuubire nti omuntu bw'anaakusanga mu kkubo n'agamba mukulu saba kuntambuliramu ng'Omuganda, tojja muddamu nti ebigere binnuka, tojja muddamu nti mu Buganda naakajjamu simanyi bwe batambula ng'Omuganda. Bwe tutyo nno bwe tutambula ng'Abaganda era bwe tukwata ku ntumbwe zaffe bwe tweyanjula mu bantu. Neeyanziza nnyo neeyanzeege atakuumira mpeera abankuumire.